Mumukwano. Gula huo. Hava wabo bona. Chiwagize che kati china amanya gatu wachitampiemu chero maheri tanze yuda kankwea kalulumpi moleke bila mwa kakisesi Mukwata kale kuba leka mukube au hani wali konga mogo okobiri basolo kutto era kulani mudawa bali musoka mudawa bali balonde buguru mudawa bali kati bakubye buno bakoze batya bagamugala sembera kongoma baleke kulonde mu ddembe baleke kusindika abantu bajja kuterekako bisago lwaki mmeya bamutwalaganya ye ngaafuddewo bannange batuyambe bafeeyo omukulu ajje Katumba ajje atuletera abantu abatuyamba baleme kutukuba lwaki abantu abakoze fujjo babamu abananzala yamu besibye obukokolo bazze kubanga babagala bawagire kaddu gye baba bayisaamu bakole fujjo ne bakuba abantu babaleseeko ebisago bakubye amabokisi gonna bagabizza
ensonga eno egenda mu maaso eri abantu okujja ne batabangula embeera bwe bati nga balaga obukambwe banywa bagala okutta obussa abantu bannange tusaba obwenkanya batiikiza obululu olingi bokisi bazookyezza bannange ekibi kino kikolebwa si kirungi maaso olw'embeera badde mu kitundu mulinga abantu abayekera naye wanga wulina obululu babukubye okubye bokisi bagimanyamanya bakubye batuuze bange awina tuvuire ku nte kabiyeyita ki kyembuuza ku mbeera gye embuuzo kyange kyenina kigenda wali abantu babiri omwami DPC atwala poliisi ya wano obutaleeta security emala mu kalulu k'abameeya mu Kasawo tawuni kanso kabadde kagenderera okuleeta abayaaye baabwe bajje batawaanye akalulu oba batugamba tebalina maanyi gayinza kukwata ku bakambwe abo atufudde wano ku kyalo nga tetumwagala agamba Aruna yamutuma era akoza Aruna aja Aruna nti amaanyi agajja wa Aruna Ssemakula era amagezi galiwo wano bazze n'abantu nga bakuba abantu kati bamaze drone egenze emmotoka yefudde gye bagoba bayabajje olubana babuyiye bonna ne babutabulamu izze wano nekirembe ekitale okubatukula ekiyambo jaleeti ne banyabo erinnya Mulindwa James Meya wa Kasawo Town Council ate era asaba okuddako tulina enkyukwe tulina obuzibu nti omukulu Aruna Ssemakula tufunye obuzibu nti waliwo ttiimu gye yaleeseko omu ku beesimbyewo omukulu Kaddu Andrew atabangudde okulonda kwa Kasawo Town Council kubanga yawagira Kaddu Andrew naye nga abantu bonna bagenda alina emmotoka abaana bali muli abakuba abantu emiggo bazze ne bakuba obululu tteke obuli bwonna ne buyiika abantu babakubye batiiriika musaayi kubanga bo balina gwe bawagira n'olwekyo tusaba gavumenti tusaba prime minister tusaba president ate n'okusingira ddala tusaba minisita wa wakisi General Katumba oliwe waffe jangu tuyambe tusobole okuba ng'abantu bafuna obwenkanya kubanga ekiri wano abantu babakubye abantu babatta batambulidde mu drone ezitaliiko ennamba bazizibye bagenda bakuba abantu n'olwekyo basebe ne bannyabo obukookolo nga meeya nsaba mutaasa abantu baffe kubanga nga abakulu ab'oku disitulikiti be balina gye bawagira naye ffenna abeesimbyewo tusuubira ti omuntu amala obudde bwe omuntu amala ebiseera bye ate neffe n'ateekamu tubeere n'obwenkanya tusobole okuba nga tufuna okulonda okulungi balina obululu bwabwe batugamba dda bakubisa obululu nga bagamba kikulemberwa gi Aruna batusumbuye obululu buno bwe bazze wano ku polling station gye balowooza nti wempangulidde waggulu ne bajja ne basamba obululu bwonna ne baddira obululu bwe bazze nabwo ne babuyiwamu n'olwekyo ffe nga bannabusiya tetukkiriza mbeera eno era tetukkiriza bijjuke akalulu kaddibwamu tetukkiriza bijjudde mu kulonda webalire kati akabusamajje nga beegatanalinya ekiwazana Brab Chata kubanga tubadde tulisuusawo munane essunga tuza tuuzayo eddakiika 3 tumalirize tulikonsentratize ku bantu abazeleeti nga mubaddemu n'abo batasobodde nga ebinkubu byabwe bikoze ekibigaanyi kati nga twagala tubamalirize tugende mu kubala kalulu tubatayiriza baso ne bajja abavubuka babiri konsebo wange n'agezaako okubalwanyisa kati leeta ekibiri kyabwe nekikola ki nekijja nga talina bwayinza kukola so I wish senga tubaddewo non-police ng'alina emmundu oba oliawo byandibadde agezaako abantu abavubuka bendabye abadde bambadde zi masks ndowooza abantu nga 20 abavubuka nga 20 so tugezezzaako okutayiza ku bano ababiri abasoose okujja kati bali ne bajja ne bawa backup ne bakola ki kati twali twagala tufune at least omu oba oliawo tufune evidence bavuddewa tumanye
what's the reason lwaki bonoona obululu bwaffe naye tetusobodde kubanga babadde bangi. Tubadde tulonda okulonda nga kugenda bulungi mu maaso tukozesa obuuma naye zibadde essaawa 9 ku waadi emu gye bayita Kitale waadi eri mu Kasawo Town Council nebaayo abantu bye tutategedde bagiri emmotoka ya drone nga ya taxi erimu obukubu bwa bbulu nga basibye namba plates bazisibyeko obuveera obwa black ne bajja ne bagenda ku polling station z'essatu esangibwa mu Ekiseno Junior Quality School mu Kitale Busiya Village ne basamba obululu bwonna ne babusambasamba boxes za transparent ne bazisamba zonna ne zigwa nizigende ne bakubakuba abalondesa ne balinnya emmotoka ne badduka tugenze okuyita poliisi esanze bavuddewo bagenze naye poliisi ne tugamba egenda maaso ekinoonyerezeeko saawa eno mu nganza atwala ebyokulaba mu Kasawo Town Council ngenda kuba nfuna abasirikale tukwate obuli bwonna basambye tubukwale butwale ku poliisi nga evidence then nja kufuna guidance okuva mukama wange tulabe kyekinaddako.